Obulokozi bwaffe. Kubanga Katonda bwe yayagala ensi bw'ati, n'okuwaayo n'awaayo Omwana we eyazaalibwa omu yekka, buli muntu yenna amukkiriza aleme okubula, naye abeere n'obulamu obutaggwaawo. Kubanga bonna baayonoona, ne batatuuka ku kitiibwa kya Katonda. Kubanga empeera y'ekibi kwe kufa, naye ekirabo kya Katonda bwe bulamu obutaggwaawo mu Kristo Yesu Mukama waffe. Yesu n'amugamba nti, nze ekkubo n'amazima n'obulamu, tewali ajja eri Kitange wabula ng'ayita mu nze. Naye bonna abaamusembeza yabawa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda, be bakkiriza erinnya lye. Yesu n'addamu n'amugamba nti, ddala ddala nkugamba nti, omuntu bw'atazaalibwa mulundi gwakubiri tayinza kulaba bwakabaka bwa Katonda. Era mu mateeka kubulako katono ebintu byonna okunaazibwa omusaayi, era awataba kuyiwa musaayi tewabaawo kusonyiyibwa. N'agamba nti, mazima mbagamba nti, bwe mutakyuka okufuuka ng'abaana abato, temuliyingira n'akatono mu bwakabaka obw'omu ggulu. Laba, nyimiridde ku luggi neeyanjula. Omuntu yenna bw'awulira eddoboozi lyange n'aggulawo oluggi, n'ayingira gy'ali, era n'aliira wamu naye nange. Bwe twatula ebibi byaffe, ye wa mazima era omutuukirivu okutusonyiwa ebibi byaffe n'okutunaazaako byonna ebitali bya butuukirivu. Kubanga bw'oyatula Yesu nga ye Mukama n'akamwako, n'okkiriza mu mutima gwo nti Katonda amuzuukiza mu bafu, olirokoka. Kubanga omuntu akkiriza na mutima okuweebwa obutuukirivu, era ayatula n'akamwa okulokoka, kubanga buli alikaabirira erinnya lya Mukama alirokoka. Kubanga mwalokoka lwa kisa, lwa kukkiriza, so tekwava gye muli, kye kirabo kya Katonda, tekwava mu bikolwa, omuntu yenna aleme okwenyumirizanga. N'atulokola si lwa bikolwa eby'omu butuukirivu bye twakola ffe, wabula olw'okusaasira kwe, olw'okunaazibwa okw'okuzaalibwa omulundi ogwokubiri, n'okufuulibwa abaggya Omwoyo Omutukuvu. Ne bagamba nti, kkiriza Mukama waffe Yesu, onoolokoka ggwe n'ennyumba yo. Akkiriza Omwana alina obulamu obutaggwaawo, naye atakkiriza Mwana taliraba bulamu, naye obusungu bwa Katonda bubeera ku ye. Nange nziwa obulamu obutaggwaawo, so teziribula emirembe n'emirembe, so tewali alizisikula mu mukono gwange. Omuntu yenna bw'aba mu Kristo Yesu kyava abeera ekitonde ekiggya, eby'edda nga biweddewo, laba nga bifuuse bijja.